Congratulations, sanyu jerere gano maulire genku tu sako. Gasanyu liansuso mchala Phina masanyalaze. Oba Phina Mugerwa. Aa, ndi wano kutegeza anti ebintu byokutuuke wa Ssenga. Biatere deda. Love yomudu gavu. Omchala ya jiko wa da. Kuruno yafunye Muzungu. Okukyala njogera bino. Nga kwawe deda. Da, da. Ere wa Ssenga. Ebintu bayimbye kayimba kali eti kisake. Ebintu tubirye. Ebintu tubirye. Gundi talina mtawana. Somu nange obwatyo omukyala Phina Mugerwa. Awa Phina masanyalaze. Bwe yasazeewo okukikola. Love y'omufirika. Yasazeewo n'agamba nedda. Ekyamazima. Kajesonyiwe. Love y'omuddugavu. Emenya. Abaddugavu oba muli bakiitinzi. Chofola manze ndi mweru. yagambye ndoza abasajja aberuwe balimu ekyama. I think Buddy Black awajira mu nsonga zino. Buddy Black mutuufu byansusso. Naye nga we njogerera bino ng'omukyala bamututte dda, takyali mu luubu lw'abanoonya, ali mu luubu lw'abaafunye, era mu luubu lw'abalina ababeezi. Bateekateeka kubeera ng'ate basettinga okwanjula ssaawa yonna. Tuteekateeka makanzu yana makooti ate tusobole okuba nga twolekera okwanjula. Naye ng'okukyala abagenze wa Ssenga ne bamubuuzaako, era Ssenga n'abaaniriza mu maka. Akonno ke kamu kabonero akalaga nti omuntu gw'olina amuntu ewakaba musimye. Ssenga kasitakkiriza. Anti Ssenga ya polota. Bwe bagamba ya polota omugambo bazadde mama ne taata. Anti mwanyinaze kino kiriwe kinewe kiti. Naye omwana bazze ne bankyalira musa. Ate ba Ssenga bawaana agenda kutuuka ga oli yaleese Muzungu. Ku luno si basajja nti baddugavu. Mukkirize mwana waffe. Naye Joela mbuuzizza ekibuuzo nti omukyala Phina Mugerwa yakoma ddi okubeera n'omusajja mu butongole? Ne mubuuza nti ekibuuzo kiddemu ekibuuzo, nange ne mubuuza nti gw'olowooza yakakola okukyala emirundi emeka ensi n'ekumanyako? So nze kuno kwe mmanyi era makanzu bagire bagayisaako paasi, batandika okugajja wansi wa kesi bagateekeko ko waggulu. Saawa yonna tugenda mu mikolo. Bampita Viki nsinzidde ku mikutu Viki exclusive. Just ekifaananyi ekyo kibadde kisaturating nze nnyo, kitandise okubeera nga morova lova. Nga kyali wange mu Sudan stickman bw'akyogera. Ira akagamba ako kankuba. Anyway, munsonyiwe si ye karakta yange eyo. Naye akafaananyi kabadde ka trendinga, mumbuuzaako abambuuzaako, mbabuuliddeko be mbuuliddeko. Ebisigadde twesange mu kwanjula.